بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين تسبيرا موكا غنوكولا ebitwalo busya maso naddala mulimu ebyenjigiriza ebyobulamu ebyo esira ngambo kulembeza obupya bwetusuubira okubeera nti tuteeka esira mu mbeera efaanana bw'etyo. Omulanga gugenda eri abakulu b'amasomero. Kino ekyatugwako ffenna tuli mu ggwanga lya Uganda tukiraba. Waliyo amasomero ng'alina enkola ku school fees nga naye twagala zero balance. Nja kubasaba ekyo mukitunulemu nga bannayuganda. Bw'abanga omumiliyoni emu ng'asobodde okuleetako 5,000,000 mukkiriziganye naye mukole endagaano gye mwezi gumu gunaggwako leeta esigadde. Naye ogamba zero balance okusinza ku ggwanga eritambula biyinza okulemesa abaana baffe okubeera nti tebasoma. Abaana bakkirize basome. Bw'anaaba atuuse ekiseera ekizaala agende azaale, bw'amala okuzaala n'ateerera bulungi addeyo amalirize okusoma kwe. Sama abattibwa oluusi nga babataddeko ekyobutujju kyalibadde kirungi ng'etubagambye nti omuntu wabanga alina omusango bamukutwale mu mateeka. Bw'abeera nga aweesebba mu mateeka ne gumusinga bamuwe ekibonerezo ekijja mu mbeera eyo. Naye bw'ogamba nti ono omukutte lwa butujju aye n'omutta wabaawo ky'oba okwese wakati awo.